kale bantu baffe ndine Nalongo uno mbadde mumumbuuza sonko Nalongo gyendi obadde nga otera okunkubira kasimu alinako ko watuuse nga walaba mbifaananyi kusoma enviiri enewa Madamu Pros by the way mbadde nga bagamba abali eyo olutuna bakono baffe bangi muli kubyeyo mwaleka bawala bannammwe eno bakuluko abaana kati bali mu holiday ya senior 4 ba P7 bajja senior 6 bali mu vacation esolo muweereza najja Nalongo gyali anayi kusiba enviiri twamusaba twamereza ina kyamanyi ne kati omwambi sobola kusibanga enviiri kina anti njasi yogera mutunde nosolo kolotya kusiba kanasa tunene kisine Kiswahili kanasa tu no trace ekiswahili osobola okwozaamu mutwe gw'omuntu osobola okudrying ogeba kitabo drying baby hair no kubeera wano maaso wano ku muntu nga buli wabadde ogezza kukola bano babukoze bano bosoma nawe kati sofa singa omuntu akutte omusiba ekiswahili ng'ali awo waka wuwe oba osobola omutwala ogenda n'omusiba bulungi nakkiriza okay so Nalongo ali weeyogerere wano e Bukasa omukyala Prosono wasangibwa Nalongo asobola obeera omujulizi okuva lwe twatandika emabega tubadde naye mukwateko ku mwana Nalongo tubadde naye okuva emabega asobola obeera omujulizi nti singa obeera ng'ozze nawe osobola okuyiga kino Nalongo kyakola Madam Pros boogeraageranya ebbanga erijja maasolooza Nalongo emyezi emirala ebiri gimuggweramu anaaba atuusengawo njakuba muta ajja bolide nga izinaso era tusaba balina mirimu ku butuwa ate nange bwe mmala eno ligimu gye nnina lwaki banyongedde baana awo nsonda byuma nga mbiwuguza Nalongo ekitegeeza Nalongo gye bujja osobola obeera ow'amaanyi notandika saluniobasobola obeerawo n'akola kaso kinaaba gyali ajja balansinga eryato anaaba asobola obeerawo n'akola nga naye ate akuyambako ku bayizi abalala abaze n'okusiba emitwe gy'abantu emirala